Chinono, tejigeda kungana kubuza chivuzo. Nakulaba kevu kasabukuru, nakuagala nyo cha manja. Na ye, jude chifula muganda wu. Jagala nkusike akabozi kano. Okanchu sizinka, kasaidi chitufu, abantu beyo jova, walue ya kuonize, wogwatoda yu. Embozi yinu, kulembe labano, kulembera banno gwe kalengere olutwe yanguwa njagala nkumalemo amampati agegolozo omukadde embozi ye oinegeri jonga bo chikudira mungagendo chidamu tewali buzimu ngambye kulembera banno gwe kalengere olutwe soko vunulecho tugende mpola mpola ngambye kulenge kulembera banogwe You just tell your friends to follow you. What? Following you. We are summer. Kalengere orutwe. You see her head. Take amka accent muluzungu olutono lwomanyi. Yangu wa njagala nkumale amampati. Come speed, I want to see you. Waji? Amampati. Amampati. Come speed, I want to see you. Yo practically amampati ogaisotia mokolo tulino practically ogaisa practically kale agegolozo mukadde for his stretch of grandma's Mutevi. Wise TV. Tulina work. Akagamba kana akasemba yo. Nakonsa boka ntereko kabaddeko. Nobula okabatula. And you see as we slapped you. Wise TV. Tulina work. Ofunula bibyo oba byesomye wano. Yaje byosomye. Kadi sabo ngatire mbozi yonna. Kubojja kunzi senseko. kulembera banno gwe kalengere olutwe yanguwa njagala nkumala amampati agegolozo omukadde nobulo kabatula you tell your friends you be in front of your followers. Just see her head. Basajja twabata bakola bye baagala. And I will slap you for your practically. And your grandmother is going to stretch it. Mutevi, kankuje miguwa, kanguze wa nami.